Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Obanga bwe mwali mugenda okutwala omutwe gw'omwana gwe mwasalako omutwe ogutwala mu ofisi ya sipiika mwayitawa ngalabimmwe. You idiot. Speaker ne lawyers. Yes. Jitwalira ba lawyers. How can you fail to trace a speaker? You are stupid. You are an idiot. You cannot fail to trace a speaker. Not at all. Kakati chikutegeeza ti our people siga nti okunyonya kakati president yagamba nti buli NRM eteekewo offices throughout to the district. How many are functioning? Yeah. Tuzaleka mu kaseera k'akalulu. Lwansonga eri emu nti abantu bano tebamanyi a revolutionary political party and a political party. A revolutionary political party tebera ku politicking every day. Hey. It's an assignment. This is why they institute a national task force emyezi ebiri ng'eggalawo. Kubanga bw'ona ogenda ku secretariat bajja kuga nti aba secretariat tebabeerawo. Why? Naye ayogera ku radio nalwisa amusasula n'akuba amasimu. Kati bw'alwaza omwana naye ajja ku secretariat bamwesenyi. Olaba nalwisa yagulira nakana akangegenye emmotoka. Nti can I sit with that group? Yaba akusasira. Then why did I go to school? Why did I do political science at the university? Oba amala budde. Yes. Kakati you find out these offices could not operate. Why? Nti baba suulyanga n'abaana abalwadde. Mukazi wange ali ku kitanda tebamuyambye. So the office, when the NRM offices that were intended for mobilization became welfare offices. Nga buli omu alina kizibaddukira. N'abala sente ne bazirya. Two, other DCs who are facilitated would go. Awono mukama ono yakonyeewo ezimu ku nsonga ki Buganda yabayita. Naye yalonda baliwa. RDC. Ye RDC alonda baliwa. Andi yakiza gye buli. Omusajja w'ekawempe yavuma Bobi Wine butajja kujja n'omufuula RDC wa Kampala. Neye enkola ya mukama. Nga mu Kampala ba. Mugamnenda muzeeta enkola ya mukama. Muzeeta tugende mpolampola. Wano gundi byagenda n'akuba abantu ekasese eberu. Yamukuza bukuza. Enkola ye. Era kati hudu kye yakola yalina kumuwa kifeekyo kumwebaza. Erero one day aliyesanga Hege ekyamuyamba erero kyali eki. When the ICC investigated the attack on Mumbele's palace, Mwamu informed, reliably informed, they found out that were armed people in the Mumbele's place. That these people were heavily armed and attacked the police. They did not attack unarmed people. They consulted me. Okay. But otherwise, if that was not the element, they deviated from the Constitution clearly states an RDC shall be a senior retired civil servant. They thought of permanent secretaries, they thought of former magistrates, they thought of people who have retired from the civil service. Why? Because of his status. Okay. Ntibara DC is a former DC. Yes. Because once you make a revolution, you change names, but they mean the same meaning. Abantu balowooza nti oyiyiza ekirala. Era bw'olaba bala DC abasooka ba special district administrators si be bano. Two, bano ne bafuna ba cadres ababbi b'ettaka. Obubbi bw'ettaka bwonna buva mu baala DC. Era bakiika ewa minisita. Sente batwaliwe tumwebaze no president's office. I hear we want to go back. People will riot.
If Tumwebaze goes back to president's office, people will riot. Yes, I'm telling you, people will riot. Askiming. Bagoba, Kankubuliz, even if Tumwebaze nga minister mu president's office, balita amagezi ne bagamba nti waliwo RDC abatalina buyigiriza. Bagoba bawagira Museveni, Lugasa, Kintu, Sekabanja. These were the mobilizers. Sajja yakolewa ffenna kawe Sekabanja. Yes. Sajja yali akolo. Era government did not defend them. Naye ate omu ku opponents ba Museveni abamu ku bo yabayita n'abawaliteina. Ne bakola amagezi mu Yiso. Ne bakwata abasajja. Ne babaga nti mwe temumanyi kuwandiika lipooti. Ne babagoba. Opponent wa Museveni n'abakwata. N'abafunira omulamuzi. Ne balagira gavumenti ebaliwo. Eyabba ssente mumanyi minisita yazibbira mu ofiisi ya Igigi. Be baasibye luzira baabwerere. Wano dda alijimbibwa. Bali mujimba. RDC, the duty of an RDC is to represent the president. Nega kati bayinashi. Do you know nti waliwo yali Masaka nga mubbi nnyo era musabira buli lunaku yabbise ettaka buli lunaku musabira gyali bamuba amasasi bamutte yabba ettaka lyange ati nja ditwala yali yanerigamu ansindise ku poliisi nti bagenze kunnyamba akasajja kalina olutwe nga lukalinga olugosi. Take that man. Nimuga, you were stupid. Do you know how Amadaya? Did you check him? You fool. Police, do you know how Amadaya? Mbukantwala ku police ala disaka kubidde simu tuhime. Nalinka besa silikaite mukatumu mukagosi. Nakaje yima. Bara disida bayambye gwanga. Babi. The majority are thieves. Babajjako sente eno ba minister. Babbe ettaka ne sente bakiika bw'otakiika baggoba. Bannansi balowooza nga RDC officer RDC eveewo. Oba si kyo. Bayite public service. Bakusabe busabe. You get it, facilitate them. RDC afuna sente. 1 point something. That's why women perform well. Why? Culture yaffe tesaba mukazi. Mama RDC ye bamuwa. Naye kakati men abo baba bayina eno gye baava era bayina gye babateka waliwo yayonoona Museveni mu Wakiso bamuyita Nkaguta abandi balowooza nti Museveni alina oluganda Kaguta kozi erinnya baali mutuumira mu kigezi hayi kubeera nakawala omusajja nga bakola mu ofiisi yatumwebaze omusajja n'atigomya ensi Museveni yagendako olunaku lumu n'asanga nga 4,000 people bali evicted mu Wakiso naye nga ani ali mu Kaguta ngerinnya lya Museveni lyerifa naye ayina ettaka mu Wakiso kuba alina okumanya nti 1 acre in Wakiso egula sente mmeka yabbeeyi. Yes. Kakati instead of doing, I remember I think it was in 2009 the president addressed cadres in Kyankwanzi and he told this woman who was there omanya abawaana nnyo oyo omukyala baali bamuyitaani nti ono ava mu kika ky'abasiita so baki neyewona nga ekiteeteite kikyamutuuka yali omwo mukazi we bamuyitangani yamugamba nti you I'm tired of RDCs who have disjointed soles of shoes. I'm tired of RDCs who don't dress properly. Because in some areas you matter. Yeah. Era abamawulire abaavu bakiina nti when you ring somebody I expect simirundi agenda okulaba ngaoyambadde katisaati mbwa kuseeki. That's what has reduced journalism in Uganda. Yeah. Immediate journalists arrive at a function, they put their names down on a piece of paper and demand money. Ate balinga babeera ataano babawanga bukolwa mutwalo gumu. How will you be rich? Munagagawala muti. Tekisoboka. Yes. Ne mukwalulinga ne ba organizers b'emikolo. Kakati respect is very important. Nti RDC ayina sente mmeka. RDC should be well facilitated. RDC we should go back to the constitution. What did the constitution want? What did the framers of the constitution have had in mind? Two, aba RDC mbuuza ngenda ne mbabuuza mbagamba
nti me I had a lot of respect. I have respect for Tumukunde. Because Tumukunde natandika okukolagana naye mu 20 nga ina ambition z'obwa president. 20 era Tumukunde yangamba nti this government will split into 3 groups in 2016. That is his ambitions. What I admired about Tumukunde, when he was in Yeso, I used to see him reading the books of Mossad. Kubanga cases zezimu nekati buuza akulu obanga mu police mu side muli mu library. Basomaki kati baradisi basomaki anti paradisi mwabajja ku mulimu gwa balina okukola kati mubakozesa nga bamobilizers. RDC baali badde balina regular meetings ne bafuna ba experts okubasomesa. Naye mbuya n'aboogere naali mu radio n'enseka tujja bafuga nnyo era tujja bafuga. Have you explained anything? Anti muzetamanyiza awunze bengambya nti mukama wo yabadde mu kwekazaakaza kubanga ye mwenyini baradisi yabafulatulira bunoonya mukama wange aliolayize nze. Omanyi obufumbo bwe bujjamu mujjawo. You must have discipline. Kuba kati omusajja alina alternative gy'alya. Kakati we have an opposition eri useful y'abavubuka abaffe bakadde. Kubanga olina okumanya ne bagamba society changes between 50 years, between 40 and 50 years. Kiba kitegeeza nti omuntu eyalina omwaka ogumu olwaleero nga Museveni afuze emyaka 35 alina emeka? Alina 36. Ate yaliwo emyaka 35 nga Museveni ayingirawo n'alina emeka? Ali mu 7. How many are they? Yali mwana ali mu emeka? Kitegeeza Museveni is losing. Yes. And we did not have any effort okutegeeza abaana bano ebyaliwo. Like the Nazis, the Germans are very strategic. Bategeera nti abajamani ffenna tugendako abantu bagenda tukyawa ne bagituuma Nazi German. Yes. Si ffenna. Kakati yes I know we had a civil war. We are fighting among ourselves. But we would have designed a campaign etegeeza abaana ebyaliwo. Okay. Yesterday I was explaining in 2011 I wrote a book, Rules and Principles of Succession, and I said the president yenna must not allow somebody to succeed him when he threatens his legacy. Kastori ajja okujjawo omukululo ogwo. Let us know, what does Obote have? Obote ayina for God and my country yakijja mweri gyeyasomera. Obote yalina akato ku parliament weekali tekaliwo. Enduusi ya Uganda ku independence yalina akasozi keerango Obote gye bamuzaala weekali tekaliwo. Kati ate Amini ayina. Amini yaleeta omuzikiti. Amini naleeta Uganda n'agiteeka mu nsi z'abasajja yali evuddemu ekyo tuyita legacy. Kandi ne mbagamba nti Museveni rejuvenated the image of Uganda. You were busy destroying it. Nobody can accept that under Museveni's government 32 people on Zoom are being grilled, tried by the International Criminal Court over organ trafficking. Your government is Museveni. Era gavumenti y'emu eno. Gavumenti y'emu eno. President yavudde n'ayogera ku nsonga. Ye mwenye yakozesa ba RDC nga tuli okunoonya akalulu mobilization tool. Yabajja ku mulamwa. No. President yagamba ti waabwe mu maka empiso bwe yabulanga ng'emifaliso bajja gikyusa. Imagine a situation where a minister stands up to respond to the opposition question. How many are missing? How many are in detention? Are you writing a balance sheet? Or you are talking about humanism?
The president said even a needle would not disappear. How can you put people in the cupboards? The drone is college. So this is the reason the president must address. In the political science, they tell us that when a system overstays in power, it develops political inertia. If it does not have the capacity to clean itself, if it would done. And Yabagaya Mujamuji cleaning, Kumikutunga Jino. Era President Museveni. Atakati Batia. A chassis of Kuneonis. Nagamanti. Batia. Mujamo Gerevino. Mucountaringe oppositionalize. Opposition Batamuzabulim. I think we already but your gamba. The pastor over father. You get a Mukatari. N'omukazi awe mulabalaga wani population eraga wani egenda omukyala uli awemula tebasobola kujja pasi. Yes kakati era bw'ogenda mu bantu ne batwalayo abo abayigirize omusajja talina byayogedde kituufu. You must package your message to suit these people. Abantu babiraba nti sempijja ova mu Lwera. Olwera balututta abantu bajjanga omusenyu. Abakyayina ne babba buli kamu ne bateekako omuceere. Omuceere oguli mu Lwera gwali gulabiddeko ku mawuledi yaani. You have abandoned the population. President Gaita Laizi. Ati ibira Laizi. Ennyanja ne mugirumba. Ne mubba empuuta nnuuni ku bantu. Ne mugibbamu kubanga egula million 5 ne muttira abantu ku nnyanja. How can you tell me to go to the lake people and talk to them when they have widows, when they have orphans? Naye nga babikola babwe bwayini. Si bwe kiri. Si baba mu government mwenye. Kakati nkukolere ki? I cannot defend undefendable things kuba bano bava mu state house ababba empuuta. Waki mukama oyaga nti ate batambuza operation ku nnyanja. Are you the first people to control the lake? Tukimanyi ennyanja bagikuuma emyezi 6. Naye gwe n'obba embuto n'otya abantu mu nnyanja n'ogenda e Busoga. Busoga baakola etteeka nti abagula ebikajjo bammeta baani baba blackmailing kuba abayindi batya nnyo system. Okugula ebikajjo ku bantu olina okuba nga olina license. Ne bafuna license ne bazifuna. Ebikajjo by'Abasoga ayina doole gye yalitunze million 3 bamugula mitwalo 5. Talina gy'abitunda. Naye nga ababikola bava mu state house. Political baagadde nnyo ssente. Ekintu kyabajja kyesuulira. N'ogamba amafuta amasannyalaze nti President Museveni yeewoze million za $5 asasanya amasannyalaze. Ani agalimu? Kitutu n'agoba omusajja oli tuheewo n'agoba gu n'amusibisa mu kkomera lutwama amufulumya ateekeyo abantu be. Bano President be yagamba babakwate Nakalima yagana obakwata Akulo yagana obakwata. Lwaki abasajja babagamba okutukwata walina okubeerawo conditions mmeka? 3. Get a friendly lawyer. Give us bail. Give us a abali ku musango binyira wate conditions. Nakalema dduka budusa kuladduka Nakalema Akulo baganyi Bakulo baganyi ne Katesumba bwe yabakola. Katesumba yabujja ne fayiro 10 n'abagamba muleke kuneereegamu. Ani yatumyanga sente mu revenue. In fact, for me, I say, the president, instead of appealing to all this and none, he would call a meeting of family members. Most of the problems we have originate from the palace. That's why. Yes, kubanga nze manya mwe hunter. Nayo kimugamba. I'm a hunter myself. Zeta malo kimugamba. Me am a hunter. So konziremo nenda. O kimugamba. Ndi wayiso. Oli mukwano gwe. Ndi wayiso. Era okolera ye. Wacho kimugamba. Nenda muzeta mtu gene mpola. Mukwano gwo gwobo singa okwagala. Bolaba ensobizo zimugamba. Okimugamba. Nti I'm a hunter myself. What do you hunt? Atotobuka mugulya byo hunting. When you said dog, coming back, it has seen 2 creatures. Okay. A python and a leopard. Abantu abo ne president basiba ba minister basiba baguwatudde baani. Obusungu bwe bayina ku government kuba basiba be bababbye ssente.
nakalemane yebajjula nakalemane yebajja kakati kankubuuza omusajja gwe mwasiba malinga mu Bank of Uganda yali abbye eki? He was acquitted. Why? The explanation was clear. Bank of Uganda ordered the new currencies, currency notes. Who orders? The printing. Yeah. 2, how is this money transported? In a chartered plane. How could a chartered plane divert it to London to get luggages of Umbiri and Mandela? They were not arrested. No, they even did not make a statement. The target here Nakalema was kujawo musajja oyo bateekebwa obwavu era ne newspapers awosh printed money nteke mulinsiba mmwe nja kubattira bwereere ebyobujoze byesibikire tonja ku mutwe nongirako n'osanga byandaala did not steal the money katosisaga. Yes. Era bamulimba naye akasajja ka vision kakuba omutwe twaresti byandaala. Why? Even the Byandaala's case was clear. UNURA had a committee, a conflict committee, which advertised, and the 4 companies came. Zali fake. Zali fake. Zali fake. Okay. Ne bakwata omusajja mu Uganda mu UNURA ne bamuwaddola emitwalo 5 mu period yen averifying oba amakampuni gyegali teyagenda yazibba kajina akyamulemezaayo kajina yagoba Abaganda 7 aziyifa ekigambo busuma kigambo ky'Abaganda kakati Byandaala ne bamusiba n'ayavuwala akasajja ne kakuba arisi Byandaala naye oba kikola nze kasajja gwe singa oyina abaana b'embisayiro bano basajja baagala bukambwe. How do you put omukazi omukazi gundi pamane secretary guwatudde bagende wa president n'omusajja bamuyita Owooli n'ebyaluhanga Moses Owooli yali alagana Malaysia ne bamulimba ne bamuleeta wano bamujoge bamunie ku mutwe naye famire zaabwe zibakolimira kakati Owooli president ababuuza njagala kulookinga ekibuga wiiki 2. How much money do you need? N'abala amata biki 59 billion babayola ne bazitwala ne badduka n'obujozi bwabwe nga bugenda buunya. Omukazi oyo wa teacher union president yabagamba basasule mu emirundi eki ne bakwata billion 11 ne bazikwata. Omukazi bamuleetera bipapula ne million 3 ali kitani ne badduka n'obujozi bwabwe ne badduka bati bamanyi nti ensi eboogerako amaka gonna gabakaaba buli akozeeko nammwe yenna abakaaba. Muzeetamale ku nsonga ku nsonga yennyini abasawo aba grade B n'ogamba ulira kakati ye muzeeyi akimanyi nti ssente za campaign bwe zijja nga bestrateginga nga bazibba. Nina omwami nzize naye akoledde Museveni mu kalulu abeera awo wazana naye ku luno yadduse kuba tukolera bwereere bannannyini ensi bwe bajja nga bateekayo abantu baabwe ku kakiiko wansi nga ssente baziyola bazitwala era baali bakuba lumumba lwa kintu eki. Ku luno Lumumba ssente yazituusa ku district ku akawunti ssente zirina kuba zaabwe zokka abalala mbwa kantingidde okwo. This thing is a revision. Nkubuulire Museveni kyabaakola bwe bayagala okutegeera amazima akwate baminisita be n'ababaka ba palamenti abatali basiraamu abawa omwenge batamire omanyi bajja kwogera mu Baganda omuntu ayogera amazima mwana muto mulalu mutamiivu. I'm the only person who can tell you in the face sina kyeneeguya abatwaleko out atekewaawo Museveni abawa omwenge ababuulire ayite Kitutu amuguze nti ani alya ssente agambe Kitutu nti ani alya ssente z'amasannyalaze agende mu bumeme abatuuzemu pisito ssente ani azirya ani agula transformers enfu bagenda mubuulira oyogedde ku nsonga ya ssente za covid. Museveni should convene a family meeting abagambe nti ekintu kyammwe mukisuula. Oyogedde ku nsonga ya covid abasawo bavuddeyo gula ba grade B bavuddeyo juzi wano
bakoma kufuna kasente mu December ate kyewuunyisa abasawo bano bavaayo nga baba contract yakola naye omanyi nti Diana yagenze mu parliament naga nti 10 billion yazigulamu ebinyeebwa oba abo baliddawa nina bentulya ninga neba ensi bagiraba balaba ensi nti waliwo ekiseera kyakabangali nga bakwina nga banno badduka dda kyokate mwana wattu ekyewuunyisa ku baana abasawo ate amawulire kyegabakola wuliza ekyewuunyisa ku basawo abali awo contract ze basaniga zaggwako dda ze bali balina okukolera kuba batwala ne contract basis anti bwe kye bakukola beebuuza balafuna kasente nga ne contract yaggwako dda bwe kye bakukola to put in a weak position bwe bakubba toddamu kulaba Museveni bwe bakubba contract kakati gwe toyina bargaining power era oyo omukazi Kitutu yagera contract ya Lutwama eweddeko n'amuteeka mu kkomera nze tewali tuuse wammwe embaali naali kuwonesa amagulu emotoka nenjigiriza tule abasawo bano bagenda kukola batya muzeetamale Lutwama is a man is an engineer is not fighting for his father's property has been put there by the president a minister any minister would ensure that the president programs are ne Kitutu naye alowooza okufuuka minister Kitutu naye for what Kitutu what so cause why he should be a minister again but she's a minister akyekubuulira so cause Kitutu Kamuzi Banda badictator bakola Kamuzi Banda used to visit Malawi once a year nenga baminister bonna aleka abagobi yali afugirawo anti abantu ne bakomyawo ne why don't you feel ashamed that by the time you came President Museveni had secured $50 million for Leia ne wa Kitutu tewali masannyalaze kati Kitutu oyonka oba mukutte n'omukubba emigo n'omuteeka ku kizindaalo ayogera abalya sente nzoyitambula njagala nyamba abasawo abali mu grade B n'abalala abakola ku biseera bya covid naye nga bakoleko contract yaggwako dda basaaza bakyakola tebafuna misaala kati bagenda kukola batya abasawo nabagamba ti omuwala bwe yagamba munne yamuteresa emitayimbwa omuwala bwe nakomawo okukima emitayimbwa n'amugamba emmesage azikesi naye n'amuteresa ensawo ya seminti kakati n'amugamba nti seminti wange aliwo nti anti empungu yamubbye musitu seja n'abuuza ti oli musiru namugati ati ndi musiru gwolowooza mu nsi omuli emmese eziri emitayimbwa weewuunya nnyo ng'empungu kakati gwe olaba babba abaserikale ba poliisi ne babasalako ssente buli mwezi nga tewali kabafunayo yadde ekitole kya sabbuuni nga bayina emmundu be bafumula tiyagasi ne bazibba n'obalaba n'emmundu zaabwe nga batambula naye nga babbe bawedde dda nga babbiddwa dda kati olwo omusawo kati omusawo atalina nakasaale mu nju kati bawedde dda nzeyitamu tomaanyi omuwala bwe yagamba nti emmese nti ki emitayimbwa gyange giriwa emmese zalidde emitayimbwa naye namuteresa ensawo za seminti seminti wange aliwo ti empungu yamusitudde why empungu esitula ti ensawo ya seminti amugaa nteeka naawe kwesirimusa mu nsi omuli emmese ezaali emitayimbwa gyange ewo weewuunya nnyo okubanga empungu esitudde seminti abasajja ba poliisi gyemugenda ne muwaaba gyemugenda dayireka tabasaayi nga naawe bakusalako ssente naye bamubba buli mwezi naye ani azirya kuba mwali muwayiriza kayihula ziragawa nze naawe omusajja omu nakunyumiza ti omusajja omu yali mupiwami nga mugezigezi kati asanga omusajja ng'ayokya emicomo gye jambuzi namugaa njagala emicomo 3 sajja n'akima ekipapula aziteekemu ono naddira omucomo n'aguteeka mu nkofiira kakati omusajja agenda okubala emicomo gye nga tegiwera n'alaba musaayi nga gutirika namugaa Mr. Are you related to Jesus? Jesus in the Bible? No, I'm not related. Hey, but you're sweating blood. And Jesus is the only person who could sweat blood. Hey, are you related to Jesus? Kakati ebya Uganda gwe biveeko era ekyo mu mawulire mu media tojja kisanga nabagamba nti muli mu kizibu mu nsi zonna is the media that exposes
ani muzita mali no program embuga eriwo kuba nti yamba ekola ku bizibu by'abantu kizibu ky'abasawo ne kalimba simanye tumubanja billion omusango gwali ogenda okumpa bira kutambulira ku nfudu kakanga bajja kubatta mujuze nnyo abantu vaboogera naye obusungu bwe babayinako n'okwata omukazi nga guwaatudde akulete gavumenti ebiyitirivu ennyo pamanesekitale nemukuba mukomera n'okwata omukazi nga nasali atalina mwana mwagala abakoledde mu ministry education afunye omulimu mu UNESCO nemukuba mukomera mu besente za judiciary kakati president amugamba ddene baga nti tekikkirizibwa omusango tegutambula n'okwata omusajja kivumbi omusajja omutegeevu nti yaguze ekintu kwe basuulako mu ttooyi $7,000,000 nemugoba embwa neagenda. Are you safe? Kakati babasibye temukyafuluma bweru. These people bembadde mutulugunya mugenda kusigala nabo. What are you going to do? That's why I agree with the professor and Kutesa that we need to change. They need to change the approach to issues. This would be a time for reconciliation. This is a time when you should drop all those cases against others. Mubye chimala. Concentrate on what you have stolen. Abaganda bakugamba nti tunga koze wavu bye nyanja egenda kutabuka. Otunga koze wavu bye. Naye to humiliate people ababakoledde nti n'oyo omusajja owa covid ate bakubba emirundi ebiri okuwa omulimu omala kuwaayo ne bazibba bemwawa okugenda okukola ebyokulonda mwababba ogenda okukola ki aba covid mwababba then government loses credibility. Yuza abaana abakuuma akalulu babadde saidi za babadde bekalakaasa kakati where do you have credibility? Bino bagamba nga mu State House if the president makes a pledge nemutagituukiriza abantu baga nti alimba omanyi nti abantu baga nti Museveni alina ebbaluwa bbiri ndi sobole waliyo eya yero neya bbulu waliwo etafuna sente. How can the president be a liar? It undermines his credibility. That's why they must be oriented. An introduction to political science nti gwe RDC Museveni bwaga nti mugoba abantu mutaka n'obagobamu then abantu bategeera owebula Museveni tebamuwa kalulu baga nti ono omusajja y'amaanyi mukama wa ne bw'oba omwagala nnyo naye baaba mukama we y'amaanyi gamugwamu n'abaana bagamba ku nsonga y'abasawo ababaddeyo nga babadde Diana Atwine ow'ekitiibwa mbadde nsaba oveeyo obeere ng'okola ku otwala kuwulira mukyala Diana Atwine nkusaba Dr. Oveeyo ku nsonga z'abasawo obeere nga ofuna ensako yabe kubanga bakoma bafuna ku nsimbi omwezi gwali gwa December mwaka oguwedde kola ku nsako yone bafuna kasente ka oli musiramu omukkiriza oli musiramu omukkiriza ndi musiramu omukkiriza sebo obanga abasawo tebafuna equipment mu biseera bya covid PPEs nga tebalina byo bambala tebalina nalabo Bishop w'Emityana nga yaba ye atona ne w'omugaadizi kakati omugole bwabula gawuni y'embaga asuubira otya nti kati yajja gifuna ng'embaga ewedde Koteya muzeyita mali twayogedde ku UPE nga tutandika gome noyogerako n'olyogerako era President Museveni yagisimbye kesi nalaga nti UPE eno abaana ogenda mu NUP abavubuka bangi kuba UPE bagiteekamu ensimbi naye President Museveni bwe UPE yali ejja mu 97 nze ndi omu ku bapioneers ba UPE nali mu P7 by then bya Ame Children School wali wafembuya twasasula ensimbi President ga UPE yajjanga yina kubanga totale yabwerere ne nange kama kuwogena nasasula lwaki twasasulanga ensimbi ate ga yina kuba yabwerere bali beekweka kateri muntu amanyi kibenge bakuba kakooza naye wanudde ate kibenge yalivayo kabangali mu education temukuba gundi kakooza naye wanudde kibenge yalivayo mpingu beekweka tobalabako and two you see tuyina ebintu except when you know whether misunderstood or not nkyogera. But how many people in Africa who can stand up and criticize a ministry headed by the First Lady? It's only because Museveni is a rebel. But ugamba mbyobufuzi never pick a quarrel
with the members of the first family because you not win. They see the president informally. Gwe president yakuwa eddakiika 10 olutuuka mu ddakiika 8 protocol officer n'ayimirira mu mulyango n'amugamba nti obudde bukuweddeyo. This one you see him kakati unlike ebyo byonna president gyali badde ate kabiga okujjako ng'agenda kukyusa minister of education. These are family affairs. We are gambling. Who is rating down the first lady? Okay. Yes. Kakati ye kyatamanyi president tukiyita reverse psychology. Nti whenever the president praises bamubiramu ababbi. Bamubiramu ki? Ababbi bamubiramu kubanga they scare. Ayogedde ku first lady. Ayogedde ku first family. Ayogedde ku first babi ntiisa n'eŋŋaana. This is my country. Kakati that's the problem. Nti two, Ugandans are capitalistic by nature. Africans fear free things. This is where they lost the Russians and the Chinese lost when it started propaganda. Abalasha bakola ka magazine kaabwe nga bakayita ka Polestar. N'Abachina ne bakola akaabwe. Ended up nga bisiba bintu mu kisenyi mu wino. Abantu mu byalo babitimbanga kuki? Kubitimbe nyumba y'ettaka. Olimejjitulako kuddugala. Why? They were free things. Okay. People don't believe in free things. Never. People don't believe in free things. Kakati, what do the Americans do? You will find the American propaganda in books donated to universities. Because when you find a book at the university, you believe in what it says, except when you are knowledgeable. Kakati abantu abasinga obungi mu Uganda, UPE tebagirabamu. No, they are not used to free things. That's one. Two, abanaku beeyamba beetya. Nti omuntu ayagala okwewola ebbanja ayogera ddi. Olina okuleka abalala bonna ekyo kasina tundako n'akuswaza. Kituufu. The Ugandans have no empowerment. They don't have any empowerment. Two, Museveni yafuna ba disciples abatunulya UPE in two ways. You look at UPE in two ways. One, Museveni believes in universality. Because previously the argument was, why do you have educated people without jobs? Let Museveni again no. Let us have educated people without jobs. There is no country that does not have unemployment problem. It's the ratio that changes from one country to another. But to have an educated person, because of his level of education and exposure, ye yalowooza ti bw'agenda mu kkomera bajja kumugjayo alayire afune miliyoni emmeka 3 era abo bamusumba kye bakubira kadaga nti once you have a petition you don't get the 300 million and a vehicle. Okay. Kuba bakizuula nti munnayinza obutafunanga gwogitutte. This is the sabotage. This woman cannot get it because their politics is marriage and money. Otherwise the petition has nothing. Oba Bobi Wine wabira Museveni, is it unique? Kakati ebintu birimu. Kakati nkugamba. Like elsewhere, these people tebamala babuulira nti you get 3 issues. One, the children who wouldn't have gone to school got a chance of going to school. Bagenda ne bakugamba nti abaana ba UPE tebasobola nakuleka sentence. Agreed. But these ones wouldn't have had a chance even seeing a blackboard. This is a very big achievement. Okay. Very big achievement. Very big Two, if you have a politically oriented man like me, I calculate. Politics is numbers. When you educate omwana omu ewaka, abazadde abakuwaka lubalyako babiri babaana ba primary. Because bano bagenda ne bakola ensobi by lavishing UPE babesiye bonna bakone. Kakati this means if you link UPE to Museveni nga land bonanza, it means these voters will know that if Museveni goes abaana baffe tebajja kukola ki? Tebajja kusoma. Balinkinga bastickinga ku Museveni. But that requires a person ayina obwongo mu mutwe. Okay. The third one nti babbi
babbi sente abasomesa babba ne bakola batya kati Museveni does not have an effective method nabagamba nti omugenzi Archbishop Lwanga yateekako bambega ku basakristiya abasoloza sente nakizuula nga bazibba n'abakwata naleeta abasoloza sente nga bamu Centenary Bank nateekawo ne branch eyo sente nezeyongera. Yes, in 1928 the governor transferred the chiefs for the first time sente zeyongera mu ggwanika lya Buganda egundi era mu Buganda sente za Kabaka muzibala mweyambudde. Waliwo omwami owessaza baali bagenzi najja sente naziteeka mu stocks ne babala ewantu wonna nga talina naga nti ani azitutte ne bagamba mweyambule ne bamukwata nazo ate Muteesa teyamusonyiwa ne baleeta etteeka mu Buganda sente za Kabaka bazibala beyambudde olwokubaako agibba. Kakati in absence what we have enumerated the MPs fear teachers. That was my argument when I stood. Nabaga nti let me tell you don't know the statistics. Whom do the voters want? Omusawo abba eddagala lyabwe omusomesa abasomesa bangi nnyo abasawo bangi nnyo kyobola MPs balina kye bakoze. How many MPs have visited make surprise visits to hospitals in their areas? Bati abasawo bajja kugulako ne bwe munaakola mutya. The trend is in many cases the councillors at the district bebafuuka MPs. Those you fail to handle at the district level era bajja ne bakuggyako. This is what happens. Former campaigners bammwe era be babajjako. Mumbuulire nze nkimanyi mu strategy omuntu yenna eyakunoonyeza akalulu nga yali campaign manager wo when it comes after 5 years oludi campaign eyo why balowooza tiku sente eba nabaka zebafuna nabo balinako sente. Ate bwe kikwewuunyisa nti baminisita abo minisita olwokuba tabe atambula ebweru wa balina sente zebamuweza omuntu amukulira mu constituency ye babba nziba olwakamiro. Bw'oba oyagala kusaba abantu abanyumya emboozi yogera n'ababaka n'abadrivers abavuga ba minisita ne baaki accidents zisinga obungi ziva ku kamiro badereva be babatta bagenda nga omusajja agenda kumala ennaku 4 up country ono minisita owakamiro ne sente z'omusajja n'azijjayo nazazisayininga kyava mbeguza ku ttaka nga bakomawo. Most of the accidents involving people kati ze n'abasirikale ewange naye banyumiza nti ewagundi waliwo gwe odi otya omusajja omusirikale n'omuteeka mu mmotoka yo n'ogenda osasulira abaana ba school fees n'otamubuuzaako nti wayi gw'olina abaana gw'olina abaana. Yes, omuserikale wo n'abeera mu mmotoka n'akulaba as a politician nga gwogabira abantu sente bakandidate bane bona yakuteereyo omugongo nga mugudde mbabbi n'osanga RDC abayina emabega babiri talina na sente zebagulira mmere mu hoteri ye yakyama n'ali abalumu enjala bo bakwe mu ambuusi tekisoboka. Wapi? I talk to these people. I interact with them. Mzee tamu tugenda kubanga tumaliza. Lwaki bino president yabyogedde ayagala kuba nti akomyawo obwo. Lwaki Museveni ayagala nnyo obwo? Andi kakati nedda. This is the last lap of Museveni. Tadda. Museveni kiba kizibu myayino. Museveni naye abala. Twendi ogibala. Naye ate ye musingira okubeera enkulu ennyo. Museveni wouldn't like to get a successor anamutulugunya because the trend is clear. Ne bw'omuwa ba Dos Santos ba Zontas alira kumwekonseko ba Kiruba baleeta Believe Patrick Mwawanawasa. I hear these people in many cases baleeta omuntu gwe mwayawukana naye dda because you have failed to get people in your party. Kakati this is important. Two, Museveni to remain in Uganda he must have a legacy to blackmail a new leader. Bano bwe bakola siyo le bagiveeko balowoozanga mbu bagula abalonzi ne bagula ba returning officers ne bagula abalamuzi. Waliwo omulamuzi eyalemera sente za petition genda obuze musumba oyo
musumba oyo geno mbuuzi omulamuzi yamusaba dola emitwalo egi amusalira judgment entuufu ali nabo kati naye baba baloga batya abali baluli it was Kadaga who supported musumba okubeera chairman wekamuli nga bano bakuba mukube bamukubuka naye mwabatanyiiga mwaba mutya ne bakunya ku mutwe ne bakunyala kencha ne bakunona ne bakuddamu ne bakunyako oyo mirundi tamuzaalangayo kakati nkugamba ti bano balemwa ne babba ssente ez'amasanyalaze bwobba ssente z'amasanyalaze how will you get votes bw'olumba ennyanja nobba abavumi ennuuni nobba amaato gaabwe omukadde akubatya ku mmere ye where are you going to get votes? Mzee Tamale, bileme president okolera bulungi abantu akolera kuba nti ayagala kalulu kina kuba nti ayagala votes. One of the reasons yes abantu bakolako review every year votes Mzee Tamale totoina kolera gwanga kugambye you must deliver. Okay, you must deliver. Politics is who gets what okujjako bano bebajoga CUPC yebwakwata sente nadduka abalala balina kubambwa olaba ddala nebadde ndaba ku byuma byange nendaba Ofonopondo yabaga nti why should I abuse the American? Why are you pressurizing me? I have my ramshackle house. I drink 2 bottles of beer a day. Mumpadeki. Neyete bamuwa. Sente wezijjane. Waliwo zichima nadduka. No. Let me tell you. UPC abo mbalaba. UPC was a party. Akajola kabwe katuuka ku kyalo. Akakumbi akamyufu akakasigula enkolokolo aba UPC bakafuna. Mzee wange yangambako nti owayusi gabayitanga owayusi ku UPC nga mukunga ngobete baganti ddayo ne tate eyo ddayo nayo nabagamba nti buli wakusatu amasomero gajjanga e Kampala ne gakima emmere n'obwennyanja naki byalagawa and what was fighting the economy was not booming as it is. They had a commitment. That's why the UPCs, because of their love to their party, they terrorized everybody. Chichaba chayisa abantu. Tolwalavu gye balina ku party yabo ngokuga nti oli muyekera bakuttirawo. Bano akwata sente nadduka Museveni nga yabakutte nga liyo by election n'ateeka abaserikale mukulu abakuba embooko nga bakomyewo nazo. Mu byobufuzi batugamba there is no ruling party that fears a by-election. Why? First of all, you know when? You know the date. Two, all of the devils of government during a by-election converge in one place. Naye wano babuuzi nti owenaalemu bw'aba awoza omusango mu kkooti agenda nani? You are left alone. Obeera wekka. Naye by-election bwejja bonna tebajja babbe ssente badduke. Kakati ekyo President yalina okukola eki kiri kimu alekewo abakozi ab'empeera baladisibaani afuneyo abawagizi be. Ennaku zino abageresi bagamba nti oyinza okuwasa omukazi atali mukwano gwo n'okufuuyira omusajja atali mukwano gwo beyanjawulo. When you look at it you don't understand it. Waliwo abantu nga bo bajja kulya ssente era nabagamba nawulidde omuntu yekompeyalinga ku Bobi Wine. I have luck because imagine Bobi Wine who was an artist yesterday how he saw the president his excellency was being in power for 35 years nga yekompeyalinga ku gambo oyo tali naawe omutwe gwo gwonna guli kugenda nti alina okubeera prime minister alina okuba kati nga bebuusa dduka waliwo ttiimu gye bakuba egoolo ne batawanyika nga tebagala ttiimu nebayo abazanyi abagala ki abagala ttiimu kweka nkubuuzi. Look what is the Catholic Church. A nun cannot become a cardinal, a nun cannot become an archbishop, but they live in poverty. They even take the vow of poverty. Catholic priests don't take the vow of poverty, but brothers and nuns take the vow of poverty. Kyobula tugamba tusabire bannaddiini ne abasasedooti bo abaakwawulirwa. Ndowooza abakristaayo mwe bajja ekyobwawule Faaza si munnaddiini. Faaza si munnaddiini. Lwaki? Munnaddiini ono akuba ekiragano ky'obwavu. Brother no sister. No sister. But they deny themselves children
they deny themselves a normal bed, they deny themselves sex, but do they go to heaven when they are alive? No. Commitment. Most of the work is done by nuns. Kakati Museveni alina okunoonya ba nuns mu politics mu kibiina ki. Okay. Those who are not after money, but those who help him and facilitate them. Ffe mu Baganda Kawasa abeera n'ekitaaki eky'omwenge. Oba oli musiraamu oyinza okubeera n'empombo zo wano. Kaakati n'oyita omuntu bane mumpita emirundi oyo Kawasa akutumidde. Then he has recognized ki. Okay. Biri byonna baagabye. Yes. Abaana bano bwe babaleesa ebintu nga mutera okwogereza. Some are retained. Tegundi nayampa kakati ffe bwe twabeeranga ku kyalo ku Christmas ng'etulya ennyama muyisinganya mu kkubo. Ono naawono ono naawono kakati weebuuza what is the essence. Buli omu ng'aweereza. Yes. Ffe Abaganda tusharinga nnyo. Yeah. Bwe tuba tugenda okutta enswa Omuganda akugamba tokebera mabega wa kyeswa. Eriyo n'ebisolo birya. Bwe weerabira ekintu kyonna ku kiswa toddayo. Kubanga ebisolo byakoze eki byasembedde. Tukiyita okujja obutiko buno bw'ekibaala. Abaganda babuyita mufu. Okubira banno yita banno tobwejja bwokka naye tebudduka nga nseenene. Kakati the issue of sharing Museveni as they give medals naye alina okutunulangamu as a leader. Naga nti omuntu wange oyo naye ne many cases abakola Museveni tebafunamu. No. Why? The people kuba alina swago mu family na bano nti ate gwe ate bakuba nnyo awagira Museveni mwena alemba mukuba okukamala kubanga gojja kuddayo wa Museveni ate oyogere nti kati kusaasa ne bwayagala okulaba Museveni tamulaba agenda kuloopa abamuliranga Museveni taso la bamawulire red paper nekuba kana kusujja kabukete nekakuba nekakwonoona kwega ne president nabeera scared to what type of person am I going to meet. Naye nga media yekikoze media yekwonoonye. So ekyokubiri era lukwate the same system. Omuganda ewaka omusajja omukulu bamuwa ennyama nnyingi ku lusaliro oba ku sowaani kuddiza bazzukulu nti enkoko eno gundi yabadde agirunda ye waabakwatira bamuwe kuddiza baana nti mwenna mufunye naye enkoko eno ani abadde agirunda yakafunaako ensusu. That's what he has to do. Naye bino byonna byabagamba ekyankwanzi ate ekibi ekyomukisa omubi pulezidenti kyayina ababbi n'ekyankwanzi tebabaddeyo bo baliza kusuma omanyi nabaga nti ababbi ba Museveni balinga omusajja omusiguze ku kyalo tawerekera bagenda kwogereza kati balinze baminisita banaleeta balinze abali mu vetting red paper eryokekube kakati Museveni bwabawa omulimu omanyi kyebakola bali mu vetting nga babuulya bannaabwe abafere. Do you know Mr. Mirundi? Didn't I tell you that we have a role for you? Yes, sir. Wait in 4 days, you will see. The problem with you people, when somebody helps you, you don't remember. Kakati omusajja ono agenda okulaba nga Museveni omusomi enkoko agitwala woni yamukubira essimu. Yes. Sigenda kubanga nsukka wano nakugoberera basande tuna program embuga n'omukutamala emirundi era ngenda kubanga mbasambere nga mutugoberanga tugenda batunda ku lwokubiri ne program Sharp Talk esajja kubeera 3 ez'okumacha paka sawa 5 mukutamala emirundi beera Quest TV nenga nyoro kubanga mbajukiza tugenda tubatwala live ku omukulu Mufti Menk agenda kubayingira mu gwanga Uganda na ku kiro kyalo era STV agenda kubeeranga tubiwereza ne bagula data kituufu omukulu tamale kituufu abantu banne nabo live patugoberera bani bamubete mutugobera kubanga bane hoteli ne bazocha abagobya Sharp Talk nomukutama mbebaza nnyo kuba nti mukola kya bbeeyi gwena kola data uno mutaya ku simu nobiranga otugoberera oli wanja oliranga nkwebaza mukama berenga kusasira era berenga akuwa mutusinga kubanga oyagala